East Africa yona yewunikiride oluvanyuma lwa jeno Museveni okulumba saidi za wali mugwanga erye Kenya okubera ku mukolo ogwa chaliwe amanyidwa nga William Ruto nga bamulayiza naye echewunyisiza abantu mu East Africa nensi yona kwe kubanti omukulu ono yagenze ne motokaze zona nga bulijjo bwakikola konvoy ye naye ate echewunyisiza abasinga yeye motoka jola bakao jibaita mobile toilet. Motoke no kuprojourn media mba nyingedewo okubanga te mwatu nkuwa amawulire ageto lola egwanga eria Uganda. Eranga nolwa leno kugamba nti gwatana ba subscribinga onyigena kade tusobolo kubanga te tuwe yongera yongabuli jo Dubai kata Jordan Saudi Arabia Bahrain tuwa gamba moli biginyo mwebali kubanga te mwa subscribinga ne munyigena kade kusobolo kuwanga mufuna ama ulire. Soko liking a video, then commenti, ojaji teka wonga tumaze okuogeda ama ulire gano. Na ye, umukulu jeno yo editi wabura Museveni, atagwa kwe wonyisa bakulembeze bane. Chadachi emikutu ejenja ulo okuva mugwanga erie Kenya. Zimu tadeko nyo kamera olunaku olwalero wabade agenda mukulaiza oba mukulaira kwa mukwano gwe amanyidwa nga William Ruto. Abe Kenya gwe balonze nga presidenti wabwe. Na ye abantu bano bewunyisiza nyo oba bewunyiza nyo oluva nyuma lw'omukulu jeno Museveni okujja ne konvoy ye yona na yenga ate ensi zino oluusi abantu bano bwe batuukayo mwattu nga bagenze okukyala naddala bakulembeze wabaawo emmotoka zaabwe ez'enjawulo ze babategekedde naye omukulu yetibwa habura ate ye tomutegekera mmotoka zo ye tomunyumiza obense yina ssente oba teziyina ye ajja n'ezize kyovola ababagamba olunaku omusajja State House webe spending akawumbi plus hey akensimbi State House yoka spending akawumbi kensimbi tewe wunya wa sente jeziraga ebintu nga bino mwatu atebye bitwala omusimbi na dala ogomwe womusolo omukulu mwatu olutuse ate abantu bewunyiza nyunga ina mobile toilet ye moto kajola bakawo kabuyonjo ye na yengeri ama duenzo gamba moto kaziri ezentalo ziri eze kulwanyisa era omukutu ogwe Kenya ndozo gulabi ya gogede Uganda President Museveni's armoured mobile toilet nge parkinze ku Kasarani Stadium. Ekintu kino kyewunyisiza nnyo abantu bangi olw'ensonga nti eno yennyini nga bw'ogiraba eno mobile toilet eno amadika ye yatomedde abantu olunaku olw'eggulo era nga leero nkuwadde amawulire omukyala omu Joan ye yakutukiddewo n'afa eyabadde wali emulago. Kale kuprojourn media byebyo ebyetoloola social media n'amawulire essaawa zino abantu bewunyiza ne bagamba mwattu ate Uganda obwavu bonna obugiruma omukulu omusimbi agumalira mu bintu nga bino likinga commentinga era subscribinga.